ejireetera okulabika obulungi oba ebijjayo ekifaananyi kyayo oba nga gwe wagirabe wa mukwano gwo oba ewa neighbor oba ku internet ekijijja ekifaananyi n'ogizimba nevaayo bulungi biba ebintu bisatu nabibagamba oba mweyo muli ensereka yaayo bagiserese batya yakozesa fomati ki that is mwamba kibiri kimu ennyumba ojja kuzimba ennyumba ekikanga ennyumba eri ku standard oba ku mulembe oguliko naye ogende ate yaga ogisereka sayidi mbungeyiwa sayidi bbiri so nga ate mwamba esaawa zino yeriwo ate yali mu mwamba omwo mulimu stayiro mulimu design ez'enjawulo omuntu gy'aserekamu obusolya so omuntu asobola okusereka ennyumba n'agyonoona n'agitta omusezi asobola okutta ennyumba yo neeta nyuma nebanga kibayita ekibbo neetuulamu ng'erina akasolya katono yonna si roofing ng'eri kuli kungulu webati kiva ku ki nti oluusi ennyumba eyo yali nnyimpi oba omuseresi naye nga si mulungi so ennyumba neyonooneka ekirala twandise choosing amadinisa gogenda okozesa design y'amadinisa nayo oluusi ejja ekifaananyi ky'ennyumba ojja kuzimba ennyumba nga yaguna omulembe oguliko oba eri ku standard naye oyagala tugiteekako obudinisa obubi olina kuteekako obudinisa nga butono kutegera so aba agenda kutta ennyumba yo so olina okukonsidalira bulungi bamala okukomerera ennyumba then buza yiyimyawo tuteekemu madinisa ki yawadde ne waleti embatalinga naye gwe ennyumba gye wawazimba olina okumanya olina okuginoonyerezaako n'omanya ebigigenderako ebifiitingirako ya so ewebeera potable era olina okunoonya ebintu ebiri potable ebyako ya so amadinisa gamatalinga nnyo okunyumisa ennyumba oba okugya ekifaananyi ky'ennyumba so tojja kuzimba nnyumba nnene firibedumaose nnene nnungi ate otekeko obudinisa bwonna butali kuba katyamisa ebyona ga slidi ya size tubeeramu 5x5 okay 6x6 nemoseka tyo firibedumaose 2bedumaose osootambuliramu 5x5 4x5 o 4x4 ennyumba yo nevaayo nenyuma ekirala biri bisatu langi omwana alina olina okufuuna painter omulungi waliwo omulala ye nga tamanyi ku misinga langi oba tamanyi ku choosing colors ya n'omugamba njagala nga ennyumba oli design oba kala gye baasiiga mu nnyumba ya gundi oba ku nnyumba ziri eziri ewagundi oba ennyumba weziti naye ye n'agenda n'akusiigira ekyefaananyirizanga ku kiri ky'ogambye oba n'alimu okukukyuzingira kala ennungi ekkala ez'omunda naye aziteeke wabweru ate ezawabweru n'aziteeka munda so olina okyegendereza ne kala ejjayo nnyo ekifaananyi ky'ennyumba so wadde ebirala bingi naye ebyenjagadde nabyo byogereko ng'otuuse kweyo level ey'okumaliriza ennyumba that is roofing fitting ne finishing finishing gwandiise mu mbeera langi ogikoze otya design z'otaddeko that is mu format y'okuba plasta so olina okumanya ebintu ebyo wammanga leero nze ne vidiyo yaffe esembayo oba part esembayo ku vidiyo yaffe ennyumba ey'omuntu wa wansi eri komoni nnyo used omuntu wa wansi oba omuntu ava muzigo oba omuntu atandika famire ennyumba eno ezimbibwa mu kyalo ne mu kibuga same house ekati gwe w'omu kibuga yagiteekako amaswappe mangi ng'enjogera yaleero nti gaba maswappe n'agiwanikira ebbango nagirodinga ebintu bingi so ngo w'omukyalo ye ayagala kimu nti ennyumba eriko ebbaati ennyumba munda erimu kapulasita temuliimu nfuufu wansi nga kiwedde so newo w'omukibuga ayagalamu tayos ayagalamu ekinabira ayagalamu biki ayagalamu ebintu bingi awo okay ayagalamu kalangi masannyalaze so
ebei ebei chuka na wagamba luo kwa ya gani nyumba angeja expensive ne mugamba chimu na gamba kwa agamba nje okuzimba kuli expensive but elina la hearts kuli cheap kubango kulani yaze ne nukwe pimira echi intu echo echi ja mungusawo yo finatu wakale minuti finatu wakale nyumbe za kabi but insawo yo kale vo yo watu sekuleve yezimbe tukache nyumbe cho watu natuka wo kunganya kasete kumikiriza teka mwoku tevo dindira veni wona paka unaweza kutakazi mbele chikache nyumba cho ya kala kumeti yoto cho na gamba kwa talumu enu echitone nyo tukalide echitone nye nye nyo ok minimumly kwa ta mizivira milioni satu tutungu lumu eti munge wedi oba nya ok standard zina kuwa milioni tano ok oba nya but is a gamble quarter million to turn to Sazepo. Then time was all the man to Zimbabwe Mukaga, single room Mukaga, Japrava sent the motor Miram Matidi. Okay? Katibu Gamate, a number, a time Miram Million, Kumina Pili. A no Ravanti were together so big at it and took at it and took at it. We were the middle of the time of the day. The quarter a million is sometimes time was Fili, over time was four, over million in your time was four, or my time was Fili, or we'll have the time with them 12. So that is the simple mathematics. Jemba njagala okubawa mwe. Abantu bataina idea kukuzimba. Okay? Otegerechi nicho kwepimira. Katonda chiyingira. Olabe nyumba. Oja kulaba omuntu nga azimbye olowooza nti. Changu. So nga yetegese bange erimala. Kimutwalidde emyaka ebiri esatu. Nagamba zekyeyo kanti. Kumbe guno omwaka mulamba nga so. Ekyo kyoba olina okumanya. Leo tugenda ku fitting and plastering. Leo tugenda ku fitting and plastering. Fitting and plastering. So, tugenda tandika na fitting. Fitting wakuteka madinsa na ndidi. Ngenda kuogera kuno ku chinku echo. Kuteka madinsa na ndidi, utukire nyumba yaffe. Owomu kyalo just agenda kukozesa amadinsa aga agatariga base ya kuteka ku amadinsa agebei ya omu chivuga awosoro kuteka po gana agafe agaliko ok fitting tukena kuta kuruji ne dinisa masa wa mkashete nga regase wa wasa itoke urujiro kanya dinisa yuka tuta kenu una madinisa habili kwa inaka kaiko kuwela kuna aka stovo soro kuteka po kari aka dinisa ya nefe inyumba ya fitu kibarati dinisa yiyo ya kati dinisa Edinisa oba tutandikire ku ruggi. Oluggi n'edinisa eribeera mu maaso mbaze nga ndigase nga biri wamu njja bibaire emitwalo ana oba ana mu etaano. Oluggi emitwalo nga asatu. Oluggi emitwalo asatu edinisa emitwalo kumi n'etaano oba n'alukwabiri. So we ntambulira lwaki mungamba alabagamba tuwe specific. No. Kuba mu maana mujja mu maana mu inbox wo maana mu commentinga nti ate ebyo kumi n'etaano teruli iyo so nze nkuwa range gwe n'omanya nti ok bwe mbanya ne kumi n'etaano luno kati okusinziira luno luba lulungi kantekemu luno lwabiri mu etaano oba olwasa ok that's why I don't want to give specific ok to this one because waliyo abantu basatu mulimu nfuna mpola ddala mulimu nono nga yayagala kirungi ayagala ekyo ekintu ekiri standard ne mba munono ye nga wamaswapa ayagala kirungi ddala ayagala ekyo ekisinga that's why nkuwa ekyo muganda wange so ngambye emitwalo ana mu etaano bye mbibalidde then amadinisa nga gugabayire emitwalo abiri abiri ok oyasobola osobola okuba ku kumi n'etaano nga tekuliko luvas kumi n'etaano abiri mu etaano kuliko oluvas otonaawo ok so kati yao ewamu oboli mitwalo kinana bwe wala fitting tuba fitting mitwalo kinana nga itwa za namu etaano namu etaano nobudini nobudini sabili ge mitwalo abili abili ge mitwalo ana ok so ana gata kana mu etaano jiba kinana mu etaano oba wali emitwalo ana mejine emitwalo ana zemeka the mitwalo kinana so ojja tambula mitwalo kinana mu etaano ku kinana fitting ok
Fitting those in Jamogera Ponyong, Wogamba Pogera Pogrio, Dinisa, Wenapo Store, Nakata, Akanisa Oka Store, and Baro Kumi, Nakaya account, Akechigo, and Baro Kumi, or Kumi Neta. So, I will now go home and Yawa. Yeah, so, to the plastering it. Plastering it, I'm going to put a 80 foot tan, like our Mayafua is a better moonmaker. If you tell my father, I am not subtle. We use of our father is subtle. And so, plus, I'm going to put a game to Catano. That is control of Kuminena or Kumine Satu. That is the Mitual of Sam. Okay? Mitual of Sam. Seminti, do it again. So, I mean, Mutano, go cook way, Casemita, vipimo vimataringa nechikacho musani togenda okozesa plaster abakoleza plaster ebi muganda bange ojakore gari ohe omokade etano kasawo naye omuntu wawansi akore egari mukaga kasawo munda ate wawe unakola tano kasawo that is a bad ratio ya seminti kwatekamu kaba kasawo kamu kugali zomusani mulubalo tano oba gari mukaga wa munda wa bweru tano so na nomusanyi mulungi ogwa plasta agulimu biki bumba so awo seminti mbambaze emitwalo nkaga mu munana emitwalo nkaga mu munana mukasanvu mu bitano so ewamu tuba tuyingidde miliyoni bbiri mu mitwalo 18 mukasanvu mu bitano ye matirio kwetwetaga matirio kweyo levo milioni mbili na bagamba alitwakuma ku milioni wetudaima wegatwalimu milioni mwenda nezigwamu matirio kati wokataka mbili zizo woyibide milioni kumi na mbili so roughly nindyokankugamba nti leba tugambira mu 30% nga buli kimu kiri bulungi okay nga buli kimu tukisala kiri bulungi then tenjo kugamba kwayagala percentage ya leba ya nga sinatuka ku site yo wetuka ku site yo senterezo tuyinza okukendezaamu okwongezaamu okusinzira obuzibu bwa poloti yo wetugisanzeemu nga tumaze okugenda otuukawo ogikebera okusaveyinga okulaba kitandika projekiti yo ya so enyumba eno zezo sete zeyinza otumalako rafule omuntu okuyingira miliyoni weyingira miliyoni 12 oba 13 rafule so choba oyina okumanya wena abadde ayagala ennyumba eyo okugizimba okugitandika you can inbox me or serious yeah okolere quotation oba nkolere final quotation esinga ekolebwa nga nzize ku site yo bwotulabira nti sete zenjogera muno oba byenjogerako wano bikenderamu oba byeyongeramu naye ngeera osinziira ku calculation zenkola ne research neyo gye mba nazimbako projekiti gye nakolako efaanana bweti mba tekigenda kukyuka nnyo kyanjawulo nnyo ya okujja kukwaba abali ewantu nga wasiropinga manya omusingi gugenda kulya buloke tukimanye owoyina protiyo ngaewo wasiropinga wakiriramu waliwo akaserengeto okay nga protiyo teri fulat gwe manya buloka ekyo kyerinde ekya buloka ziba zigenda kugendako eziwerako ya kubatu watu ino kunonya lembo kutu watu zimba umusindi tunonya lembo ino kuno lembo yu umusindi such that mti obeda wako umusindi ino saidi za chema mgo ino kubalansinga nga kufuna lembo kwa wanga wali flat so mbloka ziwa zigena kutamu lako zume la so mganda wali kwe kese wanda lanyo kena kuna hati mbloka zi tuwali ndezo ino kumalanga half years ago ino kwelede mumusindi okay then ate ngoyina okuddamu okula endala ezigenda otandika waggulu so awo kyekyenjawulo ekibeerawo gwe muganda wange naye nga woba oyagadde project eno nosobola okunkontaktira ku namba yange whatsapp olwoba manja nakubuuza mu inbox ku youtube nakubuuza mpa ku namba yo muganda wange obakuba wookinze radio naye singa oba wookinze video enamba agiteekako ekyo kyekindaga omuntu nti oyo which is a video, a number, a very cool wound your YouTube. Next,
Oba. Ngatona jamu inbox. Please te musaba bami. Uchikate nyumba jo ya gara. Nyumba singa kwezi ni quotation isinge zisingo hundi. So kwa ujirabe. Kwa ujiteke mwa ugenda mu video zangu ujikebe ujaziraba. Then uje. To simplify inge vitu kugamba a ate cho ya gara. Kuchikwendeze muwe chiteje cho ya gara. Kuchikwende kwe tutine kwe tutine kwe. Ya. Otherwise. Sikate la sembrani mibi ya towera vila kwe na gara project yo kuzimbira, kuselekera, kuwa ya ingira matanyaze, kusigira lanji, kukubira plani nyumba yo. Okay. Umende inga tizimbe cho maintenance, renovating. Ya. Kwa ya tuwega kufawa ala ala liye tizimbe cho mchi, mchi niliza, japangu salafu temu, katusigika lanji. Kwa mchi munga fawa upatana. Ewe mnazo mbiko ya nova toni. Wo, ya, baso mwana kukonekting la owa kukukole la emilimo ni mwurunji, ya, ngawe nabwayo mkamila nemba nga somesa elitu, evi ande daza sede, owa kuteka mwusede, nene mtumesa za kuwele, kiwa chitikile za nsowe kuhandolinga mwurunji, nga siku sede, nga tenkole de omulimo, kukulachi, kukunyuma. So, sigara angu uli connected request game, ya, pidi nda alindi zicha nja, inbox me for consultation, for big project. So, I just signed up. See you next time. Bye bye.